Kulikaye nyo mkumu na kukoka tuengere n'ekitundu ky'affe eky'okubiri. Mufuti Mubajje Asabye alagidde bayimaamu bonna okuggalawo emizikiti ekitagoberera biragiro ebyassibwawo okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19. Okwogera bino abadde mu kuziika abadde ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa Uganda Muslim Supreme Council Dr. Abdul Kadir eyafudde ekirwadde ekya COVID-19. Dr. Abdul Kadir balone yafidde mu ddwaliro jinji abadde ajanjabye obulwadde bwa COVID-19. Abakungu bazobenjalo bida batukira mifom ebyasiddwa wana bira mungalo wadenga bamo baite baina maske inna lillahi wa inna ilaihi raji'un oluganda ngakulemeddwa mu abaana batendeza kitabo olw'okwagala buli muntu kubanga ife twakula abangi ekwama gya baba nga tuleeta ba ammi tutegeire bukulu nti tibaluganda musayi Rajabu Idi Muyongo kula familia tegeza ngo mwinzi bawereze dini ye sako ne gwanga rubulambo bonanga afide ku myaka nsamwe tano ngabade sinde buli chikutaba Uganda Muslim Supreme Council ayo musa ya ine ya kumazina ala kwa labiba kola ye asigalanga ali meyo ila saba Allah subhanahu wa ta'ala abega musasula gwera ebyo nabina byakolera obusilamu ngatuba saba bakadde bafumwe nabali wano nabatuuliriza abali ye tusaba mugondere standard operating procedures zetuwa kanya ako ni government kwa ni uzu datu liku funanga tutunari munga na sabuni obulwa ile kumpi yoyi zoku bachi olina buo iwo mwene wabuwe saba wa ilo vaku tuna uzu sewo obubaka buba ile wange sewo Mufuti ate Mufuti Sheikh Shaban Mubajje asimbi bamuleko lokiriza nsitabu ya fude COVID-19 kubanga abantu banji bajja babusa busa efaya abantu babwe bamwaje kutwa sibanyi bamuse kubanga akora kino bamuse lwaki tetuba bakiriza ogera kwa Mungu lwaki tetukukiriza wabalondo de ekizibu kya embera ya Sheikh niwe chairman niwe abadde wansi niwe kirise uli mugabe musikara wa munne yambara mask watu wengi na mazikiti atole na kasalu Assalamu alaikum wa rahmatullah. Emmanuel Baluksam. Ya kusaki de green cloud TV. Ate yo polisi ebidduka esinkanya abavuzi ba boda boda n'abakulembeze baabwe n'ebyennyamira olwa ministry y'ebyobulamu obutateekawo bigobererwa mu kulonda kw'omwaka ogujja wakati mu bulwadde bwa COVID-19 okweyongera. Ekitongole kya alama ekivunaanyizibwa ku ssaawo enkolagana mu bannansi okumeddembe mu mawanga ga Afrika 8 kisomeseza poliisi y'ebidduka boodabooda omu n'abakulembeze ku ngeri gye bayinza okukolaganamu obutatabangula mirembe naddala mu kiseera kino kye tulimu. The reason why we concentrate more about making sure that people understand the need for peace is because with peace you can be able to do the rest. So as Ugandans, whether in government, whether in security forces, whether a member of the public, a civilian, we need to work together to make sure that even if we disagree, at least we must keep peace for everyone. Polisi ebidduka ekikiriddwa abasirikale baayo okuva mu poliisi ez'enjawulo mu Kampala era nga nabo basomesezza abakulembeze n'aba boda boda ku ngeri gye balina okweyisaamu. Have you ever seen a politician carrying his family on the front? No, the only users. So let us desist from this. Even if something has happened wrong, two wrongs don't make it right. Nga omunoga boda boda mulimu betuyita ba lubyanza abo abakola nga tebalina kistage nga bakola ki bwe bakolera naye nga babeera mu mulimu gwaffe era nga bavumaganya ekifaananyi kyaffe baabakola emirimu egy'emikono basabiddwa okuwagira Pulezidenti Museveni mu kulonda kw'omwaka ogujja munnakibiina ky'NRM Norman Kampololo okubasaba abadde atongoza ekibiina kya Kajjansi Development Association ekiyamba abantu okutandikawo emirimu naye nga walimu abalunzi mulimu abakola obutiko mulimu abakola sabuni mulimu bingi nyo nga bobirabye naye ate mu byonna kusinga essira tuliteeka okuyigiriza omuntu okuba nti ayagala eggwanga lye naye kakati ekino ekibiina kyaka Just Development Group tufunyemu kubanga tensobola okwerukira ekintu kyange kino tisobola kusula njala Muzeyi Museveni gyagamba nti mukole emyoga mufune sente
Papa Nkololo yatukola muddo omulimu sente tetujagama nti tuli baavu nnyo. Bakutalaga ebitundu ebyenjawulo wakisiro nga banoonyeza Museveni akalulu. Joel Mukera ne Jovan Kibirige bakusakidde Greeno Crabkid TV. Kubale kubera ngoli kubokeletizi wano olwalero gano gegatali ko mutuntu ngagabya mizanyo ayenze mpaji Farid nga tutandikide ko mumpaka eza masaza agasaba sajja kabaka wa Buganda agagenda maso no kubera ngagayinda wetuogerera nga omupira ogwa basajja bano abasingo ne bulemezi kuli mudakika nga makumi ana kunatera okumula mu kitundu kisokera ddala era nga singo ebaji kulembedde golo biri ku bwerere egolo za bulemezi zitebedwa elago Gabriel mudakika eyokuna ate kwoteeka Aklam Muzanyi mudakika eya makumi asatu mu etaano ekitundu kisokera ddala kitegeeza nti bulemezi banaakola obulungi bayinza okuyitawo okugenda ku luzannyo oluddako. Bwe tugenda ko mu ligi ya Premier League wali mu gwanga erya Bungereza lunaku no olwalero wali ye mipira ebiri ekigenda okuzanyibwa nga klabu ya Aston Villa egenda kubeera nga ekyaziza klabu ya bakulu bano aba Burnley ate nga Sheffield ejja kubeera nga etuuka ne klabu ya basajja bano aba Manchester United mu mpira manyo gwe yeetaaga okubeera nga ewangula. Mujazanyiddwa olunaku lw'eggulo bwe kirekikeseza olwalero klabu ya Liverpool yavuddeko emabega newangula klabu ya basajja bano batuta mu Hotspurs goolo zaabadde biri ku emu atenga Arsenal gwabwe gwagenze emu ku emu ngeyali